musango abantu balina okuteebwa ate no warning mama tetwecyeza bipiira tetukubye mayinja tubanja abantu baffe mudembe ekimala kimala Museveni jawa obutiitiizi jawa obutiitiizi Museveni tuba abantu baffe twagala abantu baffe twagala abantu baffe tuze mu mirembe twagala abantu baffe tetukubye mayinja tetwecyeza bipiira tetulina bizinesi y'omuntu yenna kyetwonoonye twagala abantu baffe abantu baffe bazadde balina famire ze balabirira munayuganda ali eyo ng'olowooza tebikukwatako munange bikukwatako bikukwatako Museveni talina mukwano talina mukwano gwe ekimala kimala abantu baffe tebalina musango banayuganda tena mweyesaweno muzuukute muzuukuka bigenda mu maaso mu ggwanga mubiraba ne mwefuda abatalaba banayuganda mwefuda abatalaba eno yesaawa banayuganda eno yesaawa banayuganda eno yesaawa muzuukuke ali eyo nga weebase eno yesaawa muzuukuke muzuukuke banayuganda bemubadde mukozeseza chance eno ne muzuukuka mugenda kaaba emyaka gye mutagenda kumanya so banayuganda ekimala kimala ekimala kimala tebemulaba tetuli banjawulo kumwe banayuganda sagala mulabe ebigenda mu maaso mu ggwanga mwefuula batabiraba banayuganda ebigenda mu maaso mu ggwanga mubiraba ne mwefune bamuzibe enafizena ekimala kimala enafizena twagala abantu baffe ekimala kimala kano kawaningi just tuze twagala abantu baffe nga tuyitamu buyisi banayuganda chance eno mugikozese afande nabwe bibakwatako embeera etunyiga namwe banyiga afande mulina kwebereramu tetulina gwe tulwanyisa yadde noku muganda wange afande tetulina gwe tulwanyisa tubanja abantu baffe mu mirembe tubanja abantu baffe mu mirembe tetulina gwe tulwanyisa mbadde manyi nti eno oyagala kululeta bitegeera fe twagala abantu baffe mu mirembe tetulina gwe tukubye tetulina gwe tuyomba naye nobody say babayi tugivuge tugivuge babayi twagala abantu baffe twagala abantu baffe bana uganda enough is enough ekimala kimala ekimala kimala nabagambye bano gwe naawe olaba buno obusajja afande wama twagala abantu baffe tetulina gwe tuyomba naye tetulina gwe tulwana naye bafande fe twagala abantu baffe musaaga nosaaga kagambye ova ova bano batusinziza amanyi ova bangi nnyo